Kino kye kitundu ate ekyokubiri. Tukyali ku nnyukuta zaffe zino. Tukozesa ddi ennyukuta zino? Agi bbiri eza nnabansasaana ate ne ya. Kaakati nja kuwa ekyokulabirako kino. Okujja bwe kibeeramu ekikolwa ekyo nga kirimu embeera ey'okujja, tuboyiro boyiro okufumba, we tukozeseza ennyukuta zino gi nga ziri bbiri nga kuliko ne ya. Oba onfuna? Kati kankuwa ekyokulabirako. Ebisulo bikutta omuliro era ebintu ne bijja. Oba olengera wano ne bijja. Kwegamba ekikolwa kyonna bwe kibeeramu okujja okw'omuliro tukozesa ga ziba bbiri ne ya. Kati eyo yeekola nga gye yaffe. Kankuwa ekyokulabirako ekirala. Emmere maama gy'afumba egenda kujja. Emmere maama gy'afumba egenda kujja. Nkunnyonnyodde gi bbiri oba eza nnabansasaana tuzikozesa ng'ekintu kirimu embeera y'okujja okufumba. Kaakati era ebintu ebirala ebirimu amakulu ag'okujja ekintu mu kifo ekimu. Kaakati kwegamba kyennyonnyola to remove, to remove. Bwe ŋŋamba nti remove that jerrycan, jjawo ekidomola ekyo. Kaakati era nawo tusobola okukozesa gi nga ziri bbiri. Wa wano emmere eyo gijje mu kibbo ogiteeke ku mmeeza. Kino nkyongereza ku gi zaffe ziri, ogiteeke ku mmeeza. Olaba gi zaffe zino? Kitegeeza ekintu kyonna bwe kibeeramu embeera y'okujjawo, jjawo omwana oyo. Tokozesa gye ziri ze tumanyi. Tokozesa gye zino. Jjawo omwana oyo. Wabula okozesa zino eza gi. Oba tutegeddewo wano? Kaakati tweyongereyo. Omuwala yajjawo olugoye wansi. Omuwala yajjawo olugoye wansi. Omuwala yajjawo ziizino. Kwegamba ekintu kyonna ekiriko embeera y'okujjawo, jjawo essepiki eyo. Tokozesa gye yaffe eri, wabula ate okozesa eno. Ekirala ebirina amakulu agalaga obupya bw'ekintu, era nawo tukozesa gi zaffe ziri ebbiri agalaga obupya. Kati kankuwa ekyokulabirako. Abayizi abajja abaakatuuka abapya, ekirimu obupya, era tukozesa. Kwegamba wano wonna nkulaga bwe tukozesa gi zaffe ziri ebbiri ne ya. N'ekirala kiikino. Baleese ebitabo ebijja, ebijja bingi. Baleese ebitabo ebipya. Kati toyinza kuwandiika ebijja ate n'okozesa gye yaffe eno. Kale ekintu ekirimu obupya nakyo tukozesa eyo. N'ekirala kye ŋŋenda okufundikira nakyo kiri nti gamba ebirina amakulu ag'okujja, kye tuyita to fit, ag'okujja. Kankuwa ekyokulabirako. Abayizi bangi era tebajja mu kibiina. Abayizi bangi era tebajja mu kibiina. Kati ekintu ekirimu embeera y'okufiitinga mu kintu, ate tukozesa gi ebeemu. Ekirala, ebitabo byange bijja bulungi mu nsawo. Ebitabo byange bijja bulungi mu nsawo. Ne bannyabo nawe oyinza okubeera omu ate abatuyambako okubeera ng'ovugirira akanyomero ako. Ennamba yaffe yeeyiyo 773 27 61 ate 27. Baffe Empologoma ya Buganda wangaali.